Neeyanziza nnyo Mwami Charles James Ssenkubuge ne mwannyinaze Jennifer Fulufiga n'omulabi waffe owa Aso TV. Amazima natuusa okusaasira kwange eri abantu abenjega eyatuuseeko, abantu abo abafiiriddemu era tusaba nti famire z'abagenzi Mukama ayongere okuzinyweza. Abatwala ebyenjigiriza oba bannabyanjigiriza eno mu kitundu eky'emukono bavuddeyo ne basaba ministry y'ebyenjigiriza okulaba ng'evaayo mu kulungamya ku ngeri y'okukozesaako ebyambalo abantu abamaze okusoma oba ziyite gowns ku ngeri gye basobola okuzikozesaamu, ng'agamba nti kati we kituuse bangi batandise okutyoboola ekyambalo kino. Okusinziira kwa myuka kyansala atwala ebyenjigiriza ku ttendekero lya Uganda Christian University e Mukono, associate professor Dr. John Kitayimbwa agamba nti ekyambalo kino naddala ekya black gown yabatikiramu abantu, agamba nti amasomero saako n'abantu abasoma naddala ezo kosi eza weeks ebbiri abaana ba nasale bano bongedde ote okukityo obolera ddala, nga yayeze okwenyamira nti omwana owa nasale ate ne bamutikira ne batekako ne speeches, n'agamba nabano abakola ebyemikono bane basoma ebintu weeks nga bbiri wiiki emu nye certificate of attendance ate nabo ne babatikira ne babawa ekyambalo, n'agamba nti kino kimalamu amaanyi, agamba nti omuntu okugeraageranya ekyambalo ekyo n'omuntu asome emyaka ena emyaka etaano, agamba kino nedda, agamba wasaanye okufunirawo ekintu ekirala kye basobola okukozesa ku bantu abo ababa basomye ebintu ng'ebyo oba abaana abanasale. Bino yabyogeredde ku ttendekero lino bwe babadde ate nga batongoza ekyambalo ekipya oba agawuni empya, ng'agamba nti bo basazeewo okweyubula kubanga ekibaddewo ekya black oba ekibadde mu matendekero ag'enjawulo bonna kye bakozesa nti bangi bakityobodde era nga bino yabadde asisinkanya abakulembeze b'abayizi ssaako n'abantu ab'enjawulo okubalaga ekyambalo kino, ng'agamba osanga nti bwe banaakyusaako ate minisitule n'evaayo n'okulambika okw'enjawulo. Bino yabadde abinyonnyola nga agamba nti bali mu kweteekateeka ate ku matikira agenda okubeerawo olunaku olw'okutaano abaana basobola mu bisatu abagenda okutikkira. Ng'awaayo Minnesota Media katulabe Dr. Kitayimbwa ate ng'annyonnyola ku mbeera eno eya gawuni n'engeri gyetyoboddwamu ate ng'ayagala minisitule y'ebyenjigiriza ebeeko kyekola ku mbeera eno. Asa n'omulaga ekyambalo kyeyandibadde ayambadde ng'amaze emyaka ena ng'amaze okusoma amateeka oba emyaka etaano ng'asoma obusawo oba mukaaga ng'asoma obwakitekica n'okimwambaza nga yakamala topu kiraasi n'ogera n'okola ne pate n'omukola pate ne muyita n'awa sipiiki nayagaa ti balanga esomye nnyo okuba amaze topu kiraasi, balanga kiba kityoboola ekitiibwa kyokola ki kyokutikkira n'okusanyuka abantu bano be tugenda otikkira. Ndooza twandibadde tusaba minisitule yaffe eyekola ku byenjigiriza nga bw'erambika mu nsonga endala zonna, ndooza yandibadde erambika nyina kwambala kyambalo kifaanana ng'ayambala akoze digiri ebbiri mu kusoma oba n'olwekyo twandibadde tulambika maybe abo bandibadde bafunayo tisaati ze bambala ne batayambala ate gawuni, kubanga gawuni erina okuweebwa ekiki ekiti bwato Dr. John Kitayimbwa nga asaba minisitule y'ebyenjigiriza ate ebeeko kyekola ku nsonga eyo eya gawuni. Kankoma mu studio Mwami Charles James Ssenkubuge ne Jennifer Fulufiga, naye nga mbajjukiza nti munnamawulire munaffe omusomi Kayinga abadde eyasomanga ebirango omwami Salongo John Sekandi Lukoda olunaku olwaleero lwaziikibwa mu bitundu ebyo bya Bunnankanda, zinagenda okuwera saawa 10 ate ng'ateekebwa mu nyumba ye ey'oluberera. Embeera bwetyo bweri wano e Mukono.